Tobeera n'omukazi ng'olowooza nti ssebo wamuyamba buyambi. Tobeera n'omukazi ng'osuubira nti wamujuna bujunyi. Ebyo by'omujerega ng'olowooza nti yakoma, abo weerimbye bulimbi. Olwaleero birthday yange, naye bulijjo ŋŋamba nti birthday yange ey'okumwaka guno nja kubaako abantu b'ennyamba. Nali waka ng'amaze n'okukola akapuroguramu kange nga bwe kanaatambula, nengenda okuba nga ndi ku mawulire ku Bukedde, nendaba amawulire omukyala ono n'abaana bano nti yazaala abaana bana. Bwe yazaala abaana bana, omwami n'amuddukako, ng'omwana avuga boda boda, n'amuddukako n'amulekawo n'abaana, n'amuleka yekka. Nekinkwatako nnyo, neŋŋamba ku bantu be mbadde ngenda okukyalira olunaku lwange olwa birthday, omukyalo onteeka okumunoonya. Adde simanyi wabeera, naye nenfuba nnyo okulaba nga nfuna contact nsobole okumutuukako, nga banyaka katono kenina, naye alabirire abaana. Abaana balwadde. Weewaawo nze sisobola nga nze Betina, naye manyi Mukama ajja kusaasira, ajja kutema amakubo amalala. Ewabaayo abalala abasobola okuyamba, bambi bajje bamuyambeko, kubanga abaana balwadde. Ayinawo ow'omutima, oli ayina ekituli ku mutima, ate ono ayina aniya n'abalala. Era nesaawa zino bonna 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 bana balwadde. So nagambye kanzike mbalabe, naye bwabaayo abalala basobola okuyambako, bambi bamuyambe. Gwe tobeera n'omukazi ng'olowooza nti ssebo. Wabula olwo oluyimba lugende w'oyo omwami eyadduka ku ono omukyala. Tomanya nkya ono omukyala nayinza okufuuka ekintu ekirala, ayinza okuvamu omukyala, ayinza okufuuka omukyala ow'amaanyi, n'abo abaana ne bavaako ne bafuuka abaana b'omugaso. Bano bewaddukako nga Mukama asaasidde, ng'ate kyemanyi Mukama ajja kusaasira. Gwe tobeera n'omukazi ng'olowooza nti ssebo wamuyamba buyambi. Tobeera n'omukazi ng'osuubira nti wamujuna bujunyi. Ebyo by'omujerega ng'olowooza nti yakoma, abo weerimbye bulimbi. Emikisa gy'abakazi gy'omingi, ekyo olina okukimanya. Emikisa gy'abakazi gy'omingi, ekyo olina okukimanya. Musajja gwe, nkuddamu eyasuula omukyalo ono nti emikisa gy'abakazi gy'omingi, ekyo olina okukimanya. Omukyalo ono ayinza okufuna omuntu ate n'amuteeka ku higher level. Ndi musanyufu. Buli lwenkweramu essuubi nga mpulira mutuufu, essuubi limpeddemu nga Katonda yateekawo ekkubo weritali. Bane, nze ndi musanyufu, munguddeko bugwi. Kyokka Mr Nsubuga obwedda njogera naye tampulira kituufu. Kwegamba kinsusseeko, kubanga amazima ga Katonda mugulu sitya mwetya Katonda, n'ekyokulya mu nyumba kibadde kiweddemu. Ne bwenjogera saawa zino, abasawo bajjanjaba abaana bano wadde n'ekikumi, naye tekiriiyo, tekiriiyo mu ddwaliro. Naye nzaani bakugamba katubajjanjabe, tujja basaasira, mujja kusasula mpola mpola, naye nga nzijjawo. Nalaba lwe mujjidde anti ampadde akasente, kati ngenda genda nsasule, ekyokulya nkifunye. Katonda akumpeera omukisa mangi. Kitiibwa kiki? Webala okwerekereza. Naye nzaani olunaku olwo Katonda yebala okulabisa amawulire ago. Wandibadde ogamba naye kanteeke ku buyimba, kanteeke ku firimu, naye noteeka ku mawulire nondaba. Mukwano, neyanziza. Akikubalire, akikubalire mukwano. Webale kumpa kamere, webale kumpa essuubi, webale namwe abamuwerekeddeko. Gabaleze porridge. Ono oh mama, nyabo, tulabye okulwala. Ono yabe. Oh, Abre. Onokusiima nnyo. Thank you, thank you, Father. Bano bana. Bebe bana. Tosituka. Gwe sigala wano wobadde otudde, yes? Ebintu tugenda bisembeza. Bebi ogenda muleeta. Komyawo omwana waffe mukwano. Abaana balya. Sazanga muno kisabira. Yes, ku muti ogw'ennyumba eri. Idi, luno bakukubuuza ki kyadde kikuleese? Nyabo? Kale nyabo naye gye. Babadde balungi weebale kubalowoozaako. Kubanga abaana balwadde, alinawo ow'omutima oli, alina ekituli ku mutima ate ono ndi musanyufu wunguddeko bubi kyokka Mr. Nsubuga obwedda njogera naye tampulira kituufu kwegamba kinsusseeko kubanga amazima ga Katonda mu ggulu sitya mwentya Katonda n'ekyokulya mu nnyumba kibadde kiweddemu ne bwe njogera saawa.